Yeah. Reality on the ground, the real people, real issues. The turn is in songa zafewa nonga tulinya nama. Ngabola ba banners of Waziri, waluwe ya Wembley's Konto, tunia David Lutalo na Kusima album launch. Entertainment Law is actually up in arms. Teka dia zeba geambanti, abayimbi wanobeta agotere zamu, bafuse, bache wagula, tebache afugu, ngeri jiba imbe, ngeri jiba kula mwebi, ntuwebi cho. Netuja mbatuze, abantu ba wansi tutegere. Eteka lino lina akora digenda nyigiriza litya abantu tansene musuba sebe nsula bulungi sebo amanya ne dobozi amanya ga mpitwa Setumba Godfrey Setumba Godfrey ngasinzi de wan nyanama nyanama emabega ka otwagwa mu ekirwadde kyakendede ekirwadde kye kyagenda mu maso kubanga ne nkuba yeyonge de government tefayo government enkuba ejikolere ki a government ena amalwalire ddagala tono ne ngudo za fe emyandalo kusingira ddala emyala tejifira ko ddala watunulirawo Itawe jawabu lukusoroza ya gala wanavu meza wa college wa yobuzi atuwe basoroza sobra bako ila chendi chitufu Setumba tuwege na kunsonga ya bayimbi teka li afurumye tolina kuyimba nge sawa nyate zina yita tolina kuyimba ngo yamba de indecently bobo gendo kuyimba oteko tegeza haba kuruwa bichiku watako teka ino liruweza kocha government yebe ya ingiri denya abantu haba wansi dala dala kubango umuntu nga nabana wabavayo katemini mujabula Buli mwana asoma tala milimu. Kati waba yesalideo na agama tisobola kuyiza omuntu egwange. Sobole nango kufuna mwaka sente. Nala nako kube nyimba ze ate gwe nojja no muyingirira. Kitegeezo bato. Ndi government egamba afuna mu na ye yagala ifune mu. Government yagaliza. Okwagalize yagalize. Kitegeezo sengo omuntu nga abafunye. No omuntu omulala ajja kubanga afunira ku munne. Kuba abantu abayimbi bali na family zaabwe. Bali nawe balabirira. Bali na abantu be bakozesa. Kati nze enchane gulu. Omuntu wajja nateka obane zajja ku ngali nyoteka yoki ekipande kyo naba sitadde nafuna kasente obato genda funa tuogere ku nyambala bagambye n'abayimbi bayambala bana musembe yote se kunsonge bagambye abayimbi bayambala bubi bagala bwa bagenda kuyimba kangeze siba ntaina wagendo yimba engoye zagendo kwambala ku olo tuzitegere bazitege ekigeze dembe lyo buntu livuddewo bitya omuntu bagandi musembe yatugandi yalete dembe munsi omuntu okwambala chayagala Chiva kuiye. Nze bwe nyambala bwente. Gavumenti yinza okumvunaana. Ate okuvunaana ki? Kati n'oli waabanga kyesoboka okumuweesa ensimbi ze, gavumenti lwaki emuyingirira. Kuba bw'anaayambala bw'atyo ajja kufuna abavubuka, ababodaboda, abaki. Ennyambala ejja okusikiriza omuntu okukola ki? Buli muntu n'omudaala gwe. Enjogera ye oba esikiriza y'omuntu yereeta abakasitoma be. Yereeta abakasitoma be. Kati basibo ndoozi omulaba abasinga okubaagala bavubuka. Olw'ennyambala ye agenda kulaba ki? Siba. Olw'ennyambala ye. Bwe bityo. Bwato bwayogedde tukyateesa ku nsonga y'abayimbi eteeka pyerize mukama wange sebo gye bali amannya n'eddoboozi yigaddisani yigaddisani oli mulokole oli musumba mu kitundu wano musumba njaga tuge ku kintu kino disani olowooza ki ku tteeka lino tebatadde ku bayimbi linaakola tteeka lino nze ku lwange nkyali wakanya ku lwaki olw'ensonga ligenda kulinyigiriza abaana baffe bagenda kusobola kujjayo birabo byabwe okweyagalira mu kuyimba so ligenda kubeera nga libanyigiriza ligenda kubawa obuzibu okututumuka okuvaayo so nze ndaba bo bagamba nti bw'oba oligoberedde omuyimbi n'abanga bw'aba agenda okuyimba oluyimba mulumanyi lwagenda oyimba teruswaza ennyambala gyayambala teswaza ebigambo byakwesa nga tebyekana byebatunuulira ebyo waliwo ebigendererwa ebirala tuyinza okugamba nti bayinza okuba batunuulidde ennyambala oba enneeyisa naye nga wateekeddwa okubaawo ebigendererwa ebirala disani agamba mbu etteeka ly'abayimbi ino teriri ku bayimbi bokka dirimu ekintu ekiri emabega eno kye tutategera naye wali ekengeza Museveni yatidde buti omwana yamuleeseeko nnyemba naye ate era kyava ku nsobi ze mwana ki okyagulanya ate waliwo omulala yageze obuyimba bwe yayimbadde ennyimba ze ne zikwatayo kakati ate alabanga ezimuvuula bagamba abayimbi batandise oyimba ennyimba ezikuma mu bantu omuliro nedda wano twalinawo omuyimbi eyayita nabbi naye byayimba era byakola ki byayita byatuuke yayimba basi duniya Ebu mbujomyo. Nakatira tulimuchi. Tulimuchoto. Omusajja yava ku mulamwa.
Government yagambye nti ne sente kangeze nti Kenzo oba lutalo bamuyisa agenda yimba Nigeria abeeko omutemwa gwazza mu ggwanika ly'eggwanga twagamba aleme kufuna yekka kunyigiriza bunyigiriza gavumenti yenyigiriza bunyigiriza omwana waba agenze kati agenze na mitwalo olusi bamuwadde emitwalo ebiri obeje ejeyo jabayo nabala jabala zeyonna kati wano musoro abagenda kujja ko sene mekezi zigenda okudda mugundi mugwanga lye bagala okugenda mu zina abasente meka agenze kuvayo ngataina na transport ya muza cheje oloche chiba chimuitwa chimuyimbiza munyivu muzaije bale kosebo ninda ko mmano kunyo mwenge kwanga kale wenywero mwenge gwo musumba badogera ku nsonga no gama nti kino kigenda kukendeza ebitone okuvaayo okututumuka essaawa zina abaana abayimba mu ggwanga no Uganda olowooza bavudde abaana abayimba mu ggwanga bavuddeyo olw'okusinziira TV radio entunda gye zibatunze kubanga singa tebavuddeyo abamu kwabo n'amateeka gano tegaali kozeeki tegaali baddeyo kubanga gagolokoka naye olw'okuba nti balaba nti bavuddeyo ko basobola okweyogererako nabo leero y'ensonga lwaki bagezaako okuleeta amateeka agagezaako okubanyigiriza ono yagambye etteeka lino litunuulidde nnyo Bobi Wine kusinga nawe nakuwulidde olyekengera walyekengedde mumu nze sijja kugamba nti Bobi Wine naye nja kugamba nti eriyo n'abayimbi abalala belitunuulidde sijja gamba nti Bobi Wine kubanga nze nja kutunuulira abayimbi geza nga Judith Babirye yali muyimbi fetumanyi nga muyimbi akyayimba atera abamumu abalokole we yajja mu byobufuzi yayita buyisi kyagulanyi waze ayise obuyisi so nze ngamba nti amateeka gano ge bagezaako okuleeta waliwo ekirala kye gatunuulidde iyo ndowooza isebo gyebaleko amanya gwe neddoboozi bampita Mugisha Tom Mugisha Tom etteeka ly'abayimbi waliwulidde eryazze bagamba bagenda kulissa mu nkola etteeka naliwulidde era na omusaale eyali baze namulabye ku NTV n'etteeka eryo liryose ne lijja kulwaki abana aliwagira disana kubanga abayimbi balina empisa embi mpisa ngaki bagenda ku stage ne bambala bubi egwanga ne lisasama abana ne batunulira ebintu ebyo era nti wagira omusajja ono mvuze ekigambo kyagaye mu babimbi omusajja agamye nti abayimbi bambala bubi abana ne balaba ebintu ebyo abana ne basasamala ne tugwa mu nnabe mpozi bagezi otunulira abayimbi nti bambala bubi mpozi gavumenti yakkiriza abamalaaya ku nguudo bwengera n'ekitunuliro omuyimbi ne malaaya fonaani asinga okwambala obubi kuba gavumenti ekkiriza malaaya ku nguudo n'okusimaya n'okusasula omusolo bwondaani ani aba ayambadde obubi nyonyola ekisooka njagala nkunnyonnyole kino mukama wange abayimbi lwaki bambala bubi bagenda ne bambala obugoye obusasamaza eggwanga ate ne bayimba n'ennyimba ezisasamaza eggwanga kubanga ennyimba ezo ze bayimba waliwo omuntu eyakuba oluyimba luno ne lugamba enfuufu kati ebintu ebyo n'oyimba ebintu ebyo mu ggwanga kiba kitegeeza ki olwo oluyimba luba lutegeeza ki abaana abasinga obungi baagala nnyo ebiyimba ebyo ebigenda ne bikyamya eggwanga etteeka era kasitali bakakatako era ne basasula egundi layisensi kijja kuba kibakakatako obutakuba nnyimba ezisasamaza eggwanga mpozi omwami ono agambye nti abayimbi bayimba bubi naye nze ngenza okusinziira n'emyaka gye nnina n'ebintu bye nze mpulira wano South Africa ali etwalibwa bazungu naye ekyanunula South Africa okuva mu bazungu mikono gy'abazungu nakati ensi gye tweyagaza
Baza bali bayimbi abayimbi eba message ya Katonda baisam omuyimbi okwemula mpoze cho chi chanjaulo niyo muyimbi bali mwa the freedom okuyimba ekintu ekikwata mu gwanga neba message eri omuntu omulala ne government singa muyimbi oya yimba kati Museveni ali eri atudde Aizo kwa na wanji mbili mguanga. Na wakeno kuya nga wili akaima na gamba atecho chajia chitia. Era chivera o chitia. Nga wili daruchi? Duyimba. Eyo message namba. Kwa kusitu kwa na gamba bateko mvumbo. Ataba mkuli. Sisu vianti shafude mkamu wake. Wabana wanuba wawolulaba ujo. Bunyama abano vano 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 vano. Katiba hakezi ni mbala wangle. Chupola wano kasite guanga ya mugamba. Tuweteleze. Gwengo mtu. Gwengo mtu. Yes, we say. Okusinzira ku bantu abo. Muzeya agambye this a change ne banno. Muzeya agambye nti abayimbi go agambye nti abayimbi bwa kola oluyimba lwe alina ennyambala gy'ayambala. Ne kusikirizanga lujjayo oluyimba lwe. Muzeya agambye ebyo byebimu ku bintu byawagira babijjewo byononye emirembe. Kati olaba fesawa zino kye tuliko twawulirizanga ennyumba z'aba basudde sebatta bakafeero kati esawa zino tebakyaziwulira. Tebakyazira birako ddala naye ennyimba zi kati ezitumula abavubuka oba zisanyusa gwanga. Zenyimba kati okyayimba okyasobola okuyimba oluyimba lwa kafeero omuntu n'alugula. Tebakyalugula ezo nga teze ezaali n'omulamwa n'olwokuba bagamba nti omulembe gugenda gukula ensi egenda ekula. Tugende n'ekiriwo. Muzeyi bagambye ensi ekula tugende n'ekiriwo. Ensi egenda ekula. Era ne mu America ebintu ebyo. Nze nsubira mu America teri muyimbi ayambala bubi. Tali yo mtu ayambala bubi. Jangu una wakana. Amanya gage mpiti wa sempija jiri ya asi. Sempija. Abasinga wa mamanyi nkoko ziria. Nkoko ziria. Enze chikuchaba hii. Eteka nge teka. Teka duna koze ichi. Teri kwa mbala bubi. Teri kwa mbala bubi. Sawa nyabichi. Na yeshi nituwe shiri wo. Kusinzi yanga buwenda bibi nituwe bitambula. Kumulembe kwa foguru ne minebe jari wo. Kusinzi yabato jebayo giranga. Tuino gira nechikolachi. Nechiri wo. Eche chiri wo. Eche nituwe shiri wo. Mtu wa hii mbe njimba za kolachi. Zaya gala. Gambieko mtu oyimba kadongo kamu okubalaga oyimba kadongo kamu oyimba reporter oli wayimbe ngule mpaka omulimu atugenda chiriwa bino genda ne chikolachi ne chigenda ebagamba gundi akoze wati omuntu aso gamba nti ayamba dobwerere ne nabike ebichi ebintu bye okiraba wabika ebintu bye naye abakimanya kulachi aswala ngo muntu sekasembera tutese twogera ku nsonga y'abayimbi eteka wali ulide seke lya fulumye twali ulide bulungi nnyo uliogera ko kiseka anti abantu bade baloza totolo okulwanira gwanga eno lwabesi jeru alokwago lwabobu wanyini kati buli muntu kachimukwateko asolo kusitukiramu kubanga gwanga jibali tutte wabi bali tutte wa banyigirizo omuntu asembayo ebyenfuna binyigiriza ebyenyigiriza binyigiriza edebira bana muli bali jigiriza seka government chegambe egeza ko streamlining abayimbi abayimbi bano bade befude banampulira zibi bambalanga bwe balaba enyimba abayimba uli ajogedde mbusimanyi enfu ebigambo byabwe mbutebi okubedda nedda abayimbi bolulimirwa bayimbira mu nyimba zaabo siba akakati bokka basiba dokobe ne nyimba zaba imba bozu ulize zimya kaje imeka je nkaga naba ino lulimirwa bayimbira ngamunga omukiri bawe mulira mu ngeri zaabwe nenga omuntu atasobola kumanya lulimirwa amunda tasobola kimanya wabula kati bino bya bufuzi bye biyingidde buli wantu sigama ati balwanira kuteza bayimbi bya bufuzi seka ganye sabo sembera tuwaye tuchali ku nsonga ya bayimbi teka lya bayimbi amanya gwe ne dogoze amanya gange nze magambo bright tutunemu kamera wanjiri. Wene nyanama. Na ye, eteka ibyo bali ogedeko na aliwulide. Neo baze baga ambanti, balu anyisa abayimbi nti bawe mulaba kola biki. Bambala bubi. Bekwese, okulemesa abantu abamu, okugezaako ebigambo byabwe okutumula eddoboozi ly'abantu. Abantu ba wansi, kubanga abantu bano. Gavumenti erabye nti abayimbi bano beyina information gye bawa abantu ba wansi babanyigiriziddwa nnyo bw'ogenda olaba kati nk'esaawa zino wabaddewo byesije kati Bobi Wine avuddeyo azibudde nnyo abantu kati ogenda olaba ebivulu bye babisibye
babigadde abantu bafiiriddwa bategese ebintu byabwe bafiiriddwa kati awo abo bayimbi gavumenti evudde negamba kati ogenda olaba oluyimba luno olwagundi oluvuddeyo luno ono Hilda man lo yayimbi awo mbutuge tunayambala engule Tuwakina kusonga haba imbi, teko leo za koche pia. Teko leo walese, zenda banti, banyi giliza haba ntu, haba kule minimu jawe. Kusinzi ilanga wendoza, jenganze. Kusinzi ilanga tukeze nti, bamba la bubi, tukeze umu imbi nga siba. Ngeza umu imbi nga siba. Yes, kubantu haba mba inzo kule oza nta yamba la bubi. It's a generation. Kubanga nti, wotu nuri ya siba siya asose. Tukende kuba Rihanna. Bamba laba kola video ngazi singa neza siba oshitegera ate ngazi international siza Uganda so ndoza nti government egezaako okunyigiriza omuntu government yagambe yagana bakebera abayimbi ebiragalaragala biki biki awo nyinzo gamanti batufu kubanga abayimba amu bakoze senjaga wadde nyinzo kubanga sinza kujjayo buli omu nenso bya mwebali nengo inagwa manyi Kudwange nyinagwe mmanyi na yesi jamuogira. Sobe nsula. Nsula nunti. Amanya agange nze bagerenga Zakir. Yee Zakir. Na ye afe tuliba nyivu nyo ku government ya fe. Kati munyizi. Government ya fe mbi nyo erimba ekole ekintu mu budde bwe kiyiseeko. Butya. Twatuuka abantu batuuka ekiseera nga bagamba abakyala bambala bubi abakyala bakunama. Abantu nebatuuka okugamba nti abakyala katubambule bwe tusanga yambadde obubi tukole ki tumwambule gavumenti yennyini nevaayo neewa abakyala ebbeetu nti bambale nga bwe bakola ki nga bwe baagala kati obudde buno okwambala obubi bakulaba ku bayimbi bagamba abayimbi bayinenge gye bambala nga kagamba tejjaayo kiri for God and my country abantu ennyambala y'abantu abatambula mu kkubo teyina njawulo naye abayimbi wabula abantu baali basazeewo nga bagamba abakyala bambala bubi ekyo kyanditandikidde awo ku bakyala abayita mu kkubo kuba bangi nnyo obalaba oli n'omulaba nga yambadde akasikaati kakoma muno n'omulaba nga yambadde akateeteeyi kakoma muno oyo muyimbi atambula mu kkubo n'olaba nga bwagira bwati olaba eno oyo muyimbi naye omuyimbi ayinza okujja ng'ayambadde kale akantu kampi naye n'olaba nga munda ataddemu akapale kajegingi naye kati ayita mu kkubo ng'olawa obwereere bwe bwonna gavumenti ekole ekintu nga teraga bantu nti ekoze ekintu okunyigiriza omuntu oli gavumenti eraga sayidi Saidi chijeraga. Bantu mwa wenyana mamokesa nyenge. Abantu. Saidi jeraze katinga kubayimbi. Ngo okuyimba ngabwe kujiddemu saidi ebyobufuzi. Government eraga nti omuyimbi omanyigirisiza abayimbi bonna. Kubange gulo nalabye omuyimbi yagambye nti government bwebere sazewo okunyigiriza abayimbi. Nge banyigiriza lwa muntu ombobu wayini. Nabo bagenda kole ekyo okujja betabe mu byobufuzi basobola okukola ki okulwanyisa ekintu kyebeereso okuteesa mu parliament era ekyo kye bajjokola kubanga gavumenti ekintu kyekola tekiriyo bagambye muyimbi bw'aba ayimbye wano ennyanama kangeza ayimbye ku ssaawa nnya alina okuddamu okuyimba mu kifo ekirala ku ssaawa munaana nga wayiseewo essaawa nnya ekyo kyogerako anti era ne ku ssaawa omunaana abazzeemu n'ayimba naye omuntu okulya ku ssaawa ttaano n'addamu ku ssaawa mukaaga ng'emmere sigwo gimugulidde kiba kikwatirako wa okyogerako ki ekyobudde ekyobudde baba banyigiriza kubanga buli muntu abeera n'eddembe lye bw'oŋŋamba nti ggulawo ebbaala Toja kunga nti ono muwe chupe emu nti awajimalamu mulinde ko anje chupe ki ngaisawe sawa nya andi wasewe sawa nya omuntu wa dembo kola chayagala kusenteze kubakati bobaga nebyo kwambala bino government yesi bakuye nyambala nze ndane mu parliament abantu abo bunanzi mu parliament bambala wano Jennifer Musisi twamula ko nga ayamba dakago yakenkana bwekati Jennifer Yali obagenda kugula mukolo gwawo naye nga ayambadde wekati naye nga muntu mukulu mu ggwanga niweebuuza kati we mukulu mu ggwanga yakulira Kampala wano State Council niraba byayambadde kati ate essaawa eno gy'onyigiriza omuyimbi tugende mu mabaala mu mawoteeri gwe yambaza abantu baabo by'olaba oba onookola
seka tuogere ku nsonga ya timing eteka jerize lize mukasera ngatubuzayo mwaka gumu ne no mwezi gumu okugenda mukalulu oli mwera likirivu kulwecho olwa lero government ya fe obaga tukulembera tebakola ku lwabulungi bwagwanga bo bakola lwabulungi bwabwe ngabantu ngabbo ebo ekibaisawo kibakola so sirakola nti egwanga ngayo Uganda myaka 5 koleje gasa abantu wa myaka 2 bosi kibaliko bo bali ku kibaga sabonga boboka simulala kwa gamba toli mu mativu nteteka ino lize kutereza nyumba ya abayimbi babenga bafuna no musala mungeri ekyo sinza kukikiriza sikutereza wabula basizude nga abayimbi bayingide mu opposition Never tell you to come to your level of position. Long above in Bamqua, the Jews, one of them quoted Marua. Abaimbi will never tassu with a movement, whatever we got here. Ah, Chapaka Situf. Ramayimbi Munawe, solidarity, Abaimbi Javalinanga Bo. Chitan Sokola Likis of Mint, Kubanga Banji, Baganda Jivaco, when the Baku Rimbora Simaniani. Tubonga nawe kebaba nyigako bebako byujuze mu rubiri wano engule minister omudubizi wa majisi manyi sabani bantaliza abudana gere gabitiri vunyo na walabayi nabaga tujja chikiriza tubonga nawe ngate bamwogerako songa tujulide abantu bache mu rugunya mukamange sebo jebara aha je jine miremba amanya gone dobozi amanya azaka keto posiano wanji amanya azaka keto posiano posiano Bagala kendeza bayimbi amanyi gebalina mu bivulu byabwe bagala batereza bafuna batya sente bambala batya contract bazi signing abatanga bagenda okuyimba okyogera kocho eche kintu kikyamu kitya wenga mantu kikyamu twakize bivu na bisala kesa kwa twakubanga bivu afe ingabike esa paka kumacha ne basala esa paka saa mukaga kati mutasa sude mtwalo 10 omuga paka saa mukaga echo wanga amuliaza amaze twakigumira ne tugumira bulimbereri wo bana no ya mitwalo 10 bana so nga mati omuntu omugambe kusawa nyo kuyimba omudemu ku munana nge nyimba rulimba lwe nyimba za chalu ina rwange kiza njagenera ndu yime ne kusawa nyazo ngamba kitegeza Ye chagala okola kikyamu wakati olimba ngolo mami wagame olimba lwatu bonga nawe abayimbi abaluimba tukyabalaba ya tufa baba wagira kaino omuyimbi wangule kainga kingisaha yaliyo mutubonga nawe yaliyo twambala engule bugembe nabawulide nga mumulisa akakanja kusosomidi aba bugembe bamuliko mukyamu kwanga uli apati ye ye gata tuli bana baluhanga tetulwana katola ngo mutu nga agase bwatyo kati gwato obusungu obujawa kajagaza fabagira music tusoba kugamba fabagira music tutuja kudda mubayimbi abali mutubonga nawe nafa babawagira yano okubage uli mbala fe dwafe rwa Uganda nze made ntesa abantu abamukuru mu 7 ya magezi ngakubiye ati mutubira mukuru mu 7 tune government yafuga government kwana teraje kuvayo nga mtu wa wansi nganze ntesa za president atanda bako kitegeza aja kunda ba ni wanaba je mu chajema ja kujamu kitegeza wale abamuwa magezi biba mugambe ekintu nge cyo kicyamu katinga yo twari ku mukuka bajya ko tv ne turabaye TV siya, TV. Sa feza abanzu ni wadde mukora TV jinjagara. Chege. Tusigarenga tuli bakakamo. Mukama wange ngatunzi ka program eno oli agambye government inente kateka zayo disani yagambye yekengedde timing je kijiddemu ne bintu bagezaako tunulira gwe wagambye nti teeka oli wagira nnyo nada ku kyennyambala. Eteeka lyo. Ndi wagirira ddala 10 ku 10 kubanga abayimbi abo batabateekemu omutima guli ogusasula license tebajja kuyimba bulungi kubanga bagamba license tata yereta endowooza entuufu n'oyimba kubanga omuntu bwabanga alina license agamba sijja kuyimba luno oluyimba lujja kusasamaza bantu na gwanga kakati bwe wamala okugisasula wali n'amateeka n'agoberera amateeka eggwanga bajja kuyimba bulungi ate era nga tebasasamaza abaana baffe betuzaala bano disani nga tuwonze kwa muwulidde omukulu ebigambo by'omwami wembiwulidde nenze ku lwange nkyabiwakanya olw'ensonga nze ndi dije mu chachi ne mu chachi mu naye scratching naye nze wentunuulira music ngo waffe n'owensi alina enjawulo sijja kwekwasa kyannyambala
we wawo nga mu church nze nkontana nacho na ye tetu tunulira kantu ako katini tusobola okuyisi tukakirize tusobola wasobola okuyitirwako ebigendererwa ebirala ne twali tunulidde eteeka amateeka gano gaba gajja gajja na bigendererwa ki so ebigendererwa ebyo bibe byerufu twali byewaze ebigendererwa ebyo byali badde binyigiriza abaana baffe abawansi ne tubyewalira ddala Well, there you have it. We come to the end of our segment here, brought to you by, of course, Absa. That is a Barclays Bank. Remember, you can actually get what they call the Access account with Barclays Bank today. Just go in any Barclays Bank and actually get yourself an account today. But the opinions that have been shared here, well, they're pretty much what everyone is actually putting online and on the other forums. It's an issue of the timing of the law that is actually coming, the indecency, the question of the songs, when they have to be played, how UPRS has to actually collect some levies off the artists, and how these levies get back to the artists at the end of the day. Those are the questions we're having from abantu bawansi. Those are their worries. And they're saying that if the president is a little much more cognizant with what is happening on the ground, he can acquaint himself with more of these and make a better law. From this side, that's what the people are saying to the government. Shortly after this, of course, Rita Kanye is actually coming up with other experts or what we call veteran artists in the industry as they dissect and bisect this issue to the far end. I'm Andrew Chamagero Muntu Awansi, and we are live from Nyanama. This is Morning Attend TV.